Muganda nge Eddy Kenzo. Wagambye nti buli kimu ggwanga Uganda kiriyo. Oli mutuufu. Wagambye ggwanga liddukanyizibwa nga bwe lirina okuddukanyizibwa. Oli mutuufu. Obosanga oli mutuufu nga mu Uganda temuli mu kitabantu. Obosanga oli mutuufu nga mu Uganda temuli mu kiwanga abantu. Obosanga oli mutuufu nga mu Uganda temuli mu buli bwanguzi. Wagambye ng'oggyeeko abantu abatonna abaagala okulaga obubi mu ggwanga. Abayogera ebibi byokka mu ggwanga n'eggwanga. Litambula bulungi naye era liddukanyizibwa bulungi nnyo. Muganda wange Eddy Kenzo Musuuza, oli mutuufu oba osanga gavumenti eddukanyizibwa nga gavumenti bwe zirina okuddukanyizibwa. Oba osanga Museveni eggwanga aliddukanya ng'omukulembeze bw'alina okuddukanya eggwanga. Oba osanga akoze omulimu ng'omuyima bw'alina okukola eri abaana be baamulekera akuume. Oba osanga oli mutuufu. Ne muganda nge Eddy Kenzo. Muganda wo mande leero mulamu oba yafa? Answer nti yafa. Okufa si kye kikulu naye yafa atya? Yafiira ku ntuuko za nteekateeka za Mungu oba obulamu bwe bwatwalibwa butwalibwa ng'agenze mu bbaala okunywa omwenge n'avaayo ne bakuba ne bamutta nga tudde tumuyita mugenzi saawa yonna tujja kuva mu kumuyita omugenzi tutandike okumuyita nguli. Mande yafa ntuuko oba yafa injustice eno gye tulwanyisa oba yafa insecurity eno gye tulwanyisa? Bweba Uganda erimu security nnungi ennyo, muganda wo nga yalema omukuuma n'alema kufa. Security Museveni gy'atuwadde nnyingi nga yalema okuuma obulamu bwa Muganda okutuuka olwaleero ng'ayitibwa mugenzi nga takyayitibwa mmande kakati olina osuza okwateekako ekitiibwa oba lwankayi nti omugenzi mmande. Owange mmande yafa security nnyingi Museveni gye yaleeta. Uganda bweba erimu justice ne security, mmande lwaki yafa? Uganda erimu security kitegeeza waliwo insecurity. Bweba erimu justice abatta mmande mwabakwata basimbibwa ddi mu mbuga z'amateeka? Kati bwe tukugamba nti Uganda teriimu security eri insecurity towakana. Bwe tukugamba nti Uganda teriimu justice erimu injustice towakana. Banga kiri mu giraasi naye weefudde omusibe atayagala kukiraba. Omanyi eno Uganda oba ensi yonna ebanga mbwa. Embwa enkuumi ya waka. Embwa enkuumi ya waka yekutaasa ku babbi nga bazze okukuba oba obutemu bw'ekika kyonna y'aba omukuumi wa waka. Naye ate omukuumi wa waka naawe olina okumuwa emmere nti okufuna amaanyi aganaakukuuma naddala obudde obw'ekiro. Mu budde obwo emisana ng'okyetaaya bulungi ono omukuumi w'obudde bw'ekiro olina okumuliisa obulungi abeemu n'amaanyi aganaakukuuma nga obujjaddeko. Kakati ne Uganda bw'otagirwanirira kusigaza maanyi gaayo ejja kutuuka enafuwe nga nayo tekyasobola kukukuuma. That's why njigezezza ku mbwa. Embwa olina okugiwa emmere ebe n'amaanyi agasobola okukukuuma. Omubbi agenda okukuzinda obudde obw'ekiro ng'erina amaanyi agakulwanirira kubanga wagiwadde emmere. Kakati ne Uganda bw'otagirwanirire kugiggyamu bantu nga bano abagikonzibya abali mu kuginafuya egenda kunafuwa naye etuuka ettayimu nga tekyasobola kukulwanirira. Otherwise olina omukisa okubeera naggagga naku zino olulimirwo luduula lujerega abaavu. Ne munnange si lwakuba nti okola nnyo ggwe okuba omugagga nti abala tetukola. Si lwakuba nti oli mugezi nnyo nti abalala tuli basiru nnyo. Okitegedde Eddy Kenzo? Gwe kyo ky'oli si magezi go, bangi abakusinga amagezi.
Echo chori sirwa kubanti oli mukozi nnyo. Singa basindika ebigali oba bayitika fast fast. Abavuga obugali. Ko wino singa bagaggalinya. Webazanga webaza. Bw'obanga ofunye muntu oyo teweerabiranga gye wava kubanga. Singa byali bwe bityo ne Bobi Wine neyeerabira gye yava singa naawe tudde. Toliwo. Bobi Wine bwe yali omusubbaawo ogwakolezebwa Katonda. Yamanya tegulina kyegufiirwa kukoleza misubbaawo emirala. Gwe mu kifo ky'okukoleza emisubbaawo emirala. Ate okolagana n'empewo egifuuwa kizikire. Mukama akuteeremu obwangu. Wabula bazadde bannange mbakuutira ekintu kimu. Muweerere abaana lwa nsonga. Amagezi amazaale gano ge gasinga ku masomi. Naye ate omwana wo nga muto toyinza kumanya oba omuzadde n'amagezi kati muweerere. In case omuzadde talina magezi, abeeremu n'amagezi amasomi. Gajja kumuyamba nnyo. Naye bw'oyinga obutasoma nga ate tolina magezi mazaale, gujja bagira. Ate n'ekirala abakyala. Mulekeraawo okuzzaako abaana amangu. Abaana mubaleke bayonke bakute amabeere. Kuba enjawulo y'omwana ataayonka n'omwana ayonse nnene nnyo. Omuntu atakukuta amabeere alowooleza mu kinu era obwongo bwe buba shooti nga mmini z'abamalaaya. Nze yeekolera itongo gintambulize.